Mmeeya wa Bombo Town Council Aisha Ndagire okutuuza olukiiko lw'ekyalo olwetabiddwamu ne bakansala abadde ayagala aweebwa amagezi ng'agamba nti alemereddwa okutuukiriza bye yasuubiza nga kyandibanga emirimu gimuyinza obuzito. Mmeeya otuyoledde ku bisaaniiko n'otuyambayambako ekyo ky'okozeeko. Wabula mu ddwaliro lyaffe eryo teri eddagala teri. Simanyi bubasi bafeesa oba mwalisibira mu busirizi ekyo kye simanyi. Agamba nti mu bimulemye mulimu okutuusa amazzi amayonjo mu bantu, enguudo embi songa ne nayikondo eyali mu kitundu kino yafa dda. Tukolako tukiveeko kuba twatuula mu kanso ne wabeerawo ebyajja temwasaba mwe mwakola kuti twasaba tekuliko kwegamba mbajje nsaba beti twakajja kyaisadda bino bwewakola ekiveeko. Abatuuze baweze okwekalakasiza ku kanso singa bekikwatako tebasale mangu magezi kubanga bo bakoye embeera embi. Tuyinza kutuula kikumangalo kiteeka mazzi direct gyetevaako bwe n'okikawo bukiisi kigumu olwokuba bagenze kuteekawo bifo kati kyonna kizibye mukoka bwajja tasobola mazzi tegasobola kuyitamu era ebula eddakiika bbiri gayite gye gaali gayita kati olwo tuba tukola. Wabula tugenda kutuula ku town council ne bwene ba week tusibewo enzigi until nga minister okuva waggulu eyo aze n'atuyamba ku nsonga kitya ngombo town council olwa ssente ezibbibwa n'okuba nti tetufiibwako ng'ate abakozi ba gavumenti basasulwa ssente. Club KD TV ndi Aida Nakazi.